Islamic Republic of Iran. Your Deputy Secretary General Hezbollah, Bamuita Naim al-Qasim. Mbukatari mugwanga lya Iran muleba mniyadu semu. Irando okuva mugwanga lya Iran, maya lya Israel ya Lebanon. Yagende de kunyonyi ya Iran, wiki ngabide mabegezi ise. Warumu kutuga mwuri gufumia United Arab Emirates baguita ERIM News Agency. Wegufulumiza mawuri legano. Neti abamu kwa kule mbeze, aboku ntiku mchimina cha Hezbollah, muleba nuntebacha alimu. Iran ya sindi kenyonyi wichi bili emabega, neziba jamu neziba tuwala, bali mugwanga lya Iran. Ono Naim al-Qasim ya tunuli doku damu bigerebi omugenzi, Sheikh Hassan Han Ali Nasrullah. Oreso ngandi omumyuka asoka gobayitanga omumyuka asoka egbaya inabe myuka babiri omumyuka asoka bamutira mugwanga eryo agandi wasigala omumyuka wokubiri yali okati ononno ali mugwanga lya Iran wetogerera kati Naim al-Qasim yakoze senyonyi okwagendera minister wegwanga lya Iran wensongeze bweru Abbas Araghchi yatambulirako nga bava mu gwanga la Lebanon bebali bagenda mu gwanga lebayita Syria era ndi okujibwa kwe mu gwanga lino erya Lebanon kwakolebwa oluvannyuma lwakuta kw'omukulembeze Sheikh Hassan Nasrullah ne bamulagira aveyo e Lebanon agende Iran. Iraka tijari. Naim al-Qasim. Bochanga bila itandika kafulumia amarobo zementa ambiziri satu. Nga yogera. Ajukila ya imobotongo liyalangi na antisheka Hassan al-Nasrullah afude. Urutambiru ya ruko ya mchibuga Beirut. Nadako na afulumia urutambiru okubiri. Olutambi olazye ku lokusatu yalukoledde mu gwanga lya Iran Tehran yalukoledde olwasembye okufuluma Iran tenaba kuvayo kubako kyeyogera obanga dala Naim al-Qasim ali mu gwanga lya Iran yagenda minister wa Iran ya mutwala mu kitundu kyekimu kyekyo. Embera bweta uliriza bweri. Izo ile zemu na yone kenyini nekoro burumaga wadu wajikoze ko burumaga nyo kumachagoru na koro aliro. Enyonyi kumachaga na goru na koro aliro. Ekoze numba kuchia ise. Echitebe chebi okweri nde cha Hezbollah. Nesura bomu chegami ndi ebadde kuba. Esude bomo wabade ya amanyi ngegamantu wansuwe chizimbe chino cheko zeko wabade yo ebyo kurainse bikumibu ayo elende babade babikoli lana yo mchubuga Beirut mkosoka hizi lingatina baku kukola burumba ganyi kuchizimbe chino yaso yose kurabu laba antu wabali kumpi ne chizimbe ni waganti muveo kati hizi icheko labu bene rumbe chizimbe chone soka nijani igamba abantu tumuveo tugenda kola u burumba ganyi. Nagandu wansi wabadeyo chifumu bakolele biyo kuruanyisa nga java Hezbollah. Elante ya babade wafuna inzi bakukole biyo kuruanyisa binu. Okuli kubayita Haja Bas Salama. Onunu nga yomuku baruani ya mchitundu kubayita Southern Front. Nemune Rida Abbas Uda adazanizwenye ya kubiyan polisi kanya ne Ahmed Ali Hussein bade babivuna inzi bakuba ndibanga tebavu demu inzi bote unenye cha manyo chiyayo gede konsongenu yizo hile zemu ne wanula mubanga biloke tibibili yibade bijisi indiki duako mchibuga Tel Aviv kumachagoro aliro. Bano barumba ne bano barumba
buliuda lulumba lunalo lulumba lunalo bwonkenke obuchali obuchatambula nore echo banafe mwenache muli abali ku Voice of Africa ngatuwa ndokoloko chibanja namba 2 musanvu mwebale kwa galia kuchenda mubiri katuengeze sadufama okulaba angadala embera bweto bwetambula mu kitundu echo bwetuva akeyo mumbera uliriza nga bweri nebwe imide nebwe tambula atenge tukoma uwanu mugaza bulinako muendo gwa abantu abafa gwe yongero kulinya mu kitundu echo egaza bana abantu omula ababate kama ulire biwa basobodde okufuni bwako nga bafudde ababyokwene abasawo ne bali codinga nebo wa ministro nebo abavunanzibwa ku nsongo emwendo nechigamba ndi egaza abantu abakafa bandi banga bali mitwalo nga mukaaga wadole bagamba nti bali mu 10 emitwalo enamu 12 mu 5 n'okusoba ni waluhu kati abana batubu kati waluhu alimba lita Ali Nasa Hospital gami india Indonesia bade didukanya amajiga alisarako negajaka masengalaze ni wataba buyambi buyingirayo abantu abali bali n'obulwadde obw'amaanyi nga kansa sukari bwana buto bali kubyuma bonna nebusirika era abasawo gye buvuddeko bafu bagambye nti eddwaliro lyatuuka ekisaanyi lijjula ekivundu nga bulwamu wonna mirambo wano mirambo ne baneko gikwata nga bagipayiringa ebweru bagatanga bonoddira amatooke n'ogaleeta mu lusuku ojja mu lusuku n'ogenda ngu ttooke opanga ku ttooke erinalo n'oteekawo n'ebikako ogutundu baali nga baleeta ddagala ne bafuwa kungulu ne baliwa kungulu eddagalo ensolo obutaba nyingi mpaka abayari dukosi nga tebalina we bayita kujja kujja emirambo egyo genda giziika naye oluvannyuma eggulo bakkiriziddwa ne bayingizaga motoka ne babajjawo ne bagenda babaziika Kirindi biri Gaza naye kikowunyisa ndi bano abantu bonna abafa wakati mu kusomozebwa kw'amaanyi bw'osanga oli adduka awoza kimu awoza ayongera kimu kuwana Hamas na gakasa nti Israeli tujja kuwa na paka kwa semba yo kujanga mwezi zetaka lyaffe tesinza okubewunyisa ennyo era obusungu obusinga okuva obw'amaanyi bino byonna nga biwedde kati ekiteesezo ekibali mu kuteesaako ennaku zino yesi singa binaba biwedde byonna kubanga balinga gye bagenda balabayo ekisinga okutta Netanyahu kukomekereza lutalo olwonga abantu tabazudde kimulumu kamala era singa abazuwe n'abazuwe nga ndikakati babanu mbazudde ensonga nga agita ng'ekisigalidde kiri kimu nga kigenda kuyita mu kuteeseganya byonna bibaddewo ani agenda okuddukanya n'okukulembera Gaza Israeli egamba nti obukulembeze tebudda mikono gy'aba Hamas naye tamanyi Hamas ani omutuufu n'abali mu West Bank ba Hamas abali Gaza Hamas abali muwanga guke Hamas ani omutuufu Hamas bewunyiza nnyo okulaba nga baseya hayasinwari nga Mahmoud Abbas akulembedde cabinet bali mu kumusabira bakyewunyiza bagamba ndi wetaga batekawo omukulembeze mu Palestine yonna bagate Palestine nga omukulembeze atuula Ramala naye nga omukulembeze oyo atwala n'obuyinza bwonna yabulina obw'ogutundu gwe Gaza ate nga omukulembeze oyo ayina enkolagana n'eggwanga lya Israeli ne wabanga enkolagana si
ya bulamburu kufu ya rujude ninga watu dokumera ukuli ziganya kusongeze nja uro wanteka wachino ni wano kola wachino kadinga bola guangali ya misiri weriri nese ndulangabo zitambula zinesabu warabu muziraba nja ule ili wanti zo tezifaye uvi direct murujude ni hivyo zidene bali ya manjwe chiru bau ziganya na wasajabu wa izdaidi niono muruju dewa na mtu umuna abalavira mbiwandi koto wabadabademu awotibaku watagana chilingaba nabiyabu fuzi bawa na Uganda banabiyabu fuzi bawa na Uganda umusange emisana alikurari oba ku constitutional square oba alibuwaisi oba ludawa nga avuma government no kufuma mkulembeze ebilinge taka na ye chiro osanga bali mu meeting ebiso bisinganya n'abakungu ba government abenjawulo kitegeza bawuliziganya ekiro emisana ate bulumuna neddewe nagenda maso kongera okukola ki era munawulira ko mukuru omunga alangira munne nze nagenze misana ni ate gwa agenda ekiro akati ne bali bagenda kiro emisana ate ne babera balala bawuliziganya mpola abamba sawu nibagani feka tugende emisana tuku nga United Arab Emirates nga Bahrain nga Misri nga Jordan banga musabu arabu ezina nkola gande izayiri yoruatu Misri Jordani Bahrain ne United Arab Emirates nkola gana yeri wa ya ruatu nga ya misana tuku akati bagamba ndi ani agenda okulembera ekitundu ekyo okulaba ndi mbeera nteddamu kubeera wakati bulumu agamba ndi kizibu nana joru nako urare gwojja kulowooza nti gwolese muntu yetabiri mubiri nga tabibaddemu ne mutima gwemu ekiri mutima gwe mwechiri nebono omujja mu nsiki mu mutima gwe mwechiri wono mugo bali batunulide akolaganyo ne government gwanga la America ba munywanyi ne kusawe semba yo ba musangata sindi sobaka wa muganda we ngagandi ngatavumirira abakoro bulumaganyi ku Bahamas nagani ngachi bibaganda nga ageza kuvumira no kunyorwa olaba naba afirwe magakuleta kale abinesi yabwe